kutesa nga National Resistance Army ekyali mu denayo. If you are an activist, bwole advocate okutesa oyaga tujja kutesa na criminals, these are gangs ababba. So in other words, tulinde bano bana tole babakube nnyo okutuuka wabana kirira nti waliwo abatukuba katawo, then tuyingire the political actors okubasaba okutesa. But my projection, because wabuuza tulagawa, see part ya question gyotubuuza, wawe tulaga from here, we tulaga ndaba okweyongera kw'obulumbaganyi naye nga kuva munda. Ekyo kimu. Ekyokubiri, mukulu Museveni yandi tuyambye na declassifying. To declassify means nti ebyama osainiye kati bifuuke public. Ebyokulwanyisa ebyabula mu mikono ya kale kiyula byali byakulwanyisa ki, byenkana ki in terms of quantity and quality, and bitukosa bitya, bameka abali involved, obungi bwabwe, Kiwanda ya janarole na atwala, bali banje ne babula nabyo, Munyaga yatwalako zali stores zenkana ki, kulwacha te police mwajwa bya kulwanyisa. What kind of force was it? Charge kitya. In other words, mukulu Museveni avya yogero tanakwogera kuyo kulumba bino. Enkyaga na kwogera je gwanga. Ali ku Ebola. Ebola na ina. Ali ku Ebola. Ta bino tasobala kuyogera ko. Weba linyo hono. Ndinawe. Asembu sai kuyogera. Obaka mbulabi nawe. I want to thank all of you mwebale kulaba. Birozo bya ulide mbatesa byabwe. Afanda na tole na kyaga enti byo butebenkevu bunaizwa bwange nawe. Sobola kwataganira omuntu bere n'emirembe. Nenga bekuuma. Katebankuuma. Tebe tuonzi ayo debate wana Rwomushana we bale kujja wana Bukyeyongera we bale kujja wana afanda na toli we bale kujja wana bombala kamunyagwa nkoze na Ivan Cheyine wana ku kamera muyanja ali ku sound social media mkwaya Michael Chivumbi Tone MCR PCR waliyo Alex Makumbi Lawrence Wan Kajali ndoza Chiza James producer executive producer engineer Patrick Semba jo omweleza Steven Dunstan usula kwa gaza benjagaliza. Tugenda Molega fa Ageesigika mire nambola nyimulawa wano asoma nani mire Joshua ne Stella nanda wala mama Gomez amazo kuyingirawo akumata 10 ampera tunadamu katuzemu wangala nyo saba sajja Kabaka.